ng'ebula olunaku lumu lwokka empaka za Central African Challenge Motorsport Championship okuvugibwa, ekibinja ky'abavuzi 40 bannayuganda kisiibuddwa okugenda mu ggwanga lya Kenya okwetaba mu mpaka zino. Ttiimu eno esiibuddwa ssentebe w'olukiiko oluddukanya ebyemizannyo mu ggwanga olwa National Council of Sports Bosco Onyiki, ng'empaka zino za kuvugibwa mu kisaawe kijjumu Huri Racing Track. Kapiteeni wa ttiimu eno Maxime Van P agamba nti empaka zino bazeetegekedde bulungi nga bagenda kuliisa bannakenya enfuufu. For the last two or three years, Uganda has been dominating it, and Kenya is quite bitter about this, as they were used to being better than Uganda. So they're looking to put up a good fight, but I'm confident in the team. With the riders we have, the improvement we've done this year, I'm sure we can go there and try to win every class. Amyuka Ssaabawandiisi w'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa pikipiki z'empaka mu ggwanga ki Federation of Motorsports Clubs Uganda FMU, Joseph Mwangala agamba nti ekigendererwa kyabwe kyakuwangula kikopo kino. Mujjukire nti raundi yasooka yali wano e Uganda mu mwezi ogwokusatu omwaka guno, twagenda okunnyukanga Uganda tulina points 1,211 okusingako abannakenya. So kati namba y'abavuzi gye tututte tusuubira ate abavuzi baffe beetegese bulungi, bavuga bulungi, so tusuubira ntugenda kukomawo n'ekikopo ekyo. Twogeddeko n'abavuzi abalala abagenda okukiikirira Uganda mu mpaka zino. Neetegese empaka ezigenda obbeera Kenya, ndi musanyufu nnyo. Guno omukisa ngenda gutwala at least kumbereko asooka oba mu kyokubiri, era nsaba betugenda okgenda nabo bonna saba bawangule. Abamu ku bavuzi abagenze kuliko Maxime Van P, Sharifa Katete, Apollo Milton Okachi, Fortune Sentamu n'abalala, wabula nga Uganda yebadde ewangula empaka zino emyaka 3 egiyise. Beka Resabla, BBS Terefayina, Gambuuze.